Waliwo omwana abadde alina ka computer ke wabadde asalira oluyimba lwa Ragadi ne bamuwa ebibiri ne bamuwa ebitaano abo bo mugenda bakola mutya? Kakati abo bebanaabaga balina okwewandiisa bafuuke bakozi ba supplier ba music. Wakati babadde munaabawa certificate waliwo abayaye ababadde mu mulimu ogwo kati okuzimba UPRS obulungi tugenda kola decentralized. Babadde balina unit mu police eyaba reinforcement nga bagenda kuba nabo ne bakwata ne bakwata ne computer zaabwe ne bakwata mu bukyamu ne babasiba nno kati abamu nga ate abaana abo basasira Shiba yeyatumia abavubuka batwali music ku bwere uwaha kakati Shiba bwabatuma ku bwere ato nnaja nabakwata na fina chetwagala kutereze tukiriziganye tubobanga good distributor bakubye chiyaye no na certificate edda mwage nange tipsy sound ewandegeya oba ewa bigo no kanto yagala music wa Ragadi nga Ragadi yakiriziganyiza ne bigo atune music kati bwana subscribing nga akirizenti abadde copyright infringer kati afuse distributor bumanya nti nze nina aba distributing a music wange bali ku ka container kali akumpi ne Radio Simba okiwulira bakasiuke yabwe bali kasiuke yagula album yanga milioni 10 naga makamukumi mpita njikoze eki njikuze yona ajagala najinone wakasiukira wakasiukira kakati olwalero kibadde nga kiri skata nagalale buli asanga yatwala ne ku majestic babadde bazisalira oli afuna ka computer nagufuse mulimo kati mugenda bakola mutya kubanga bo banji iteka teka lija kwata kubuli muntu eteka kastoga manti omuyimbi twagala tumutereze nawa ayagala kutunda ujangu register linze gwo mulimu gwo kwa kutunda music mumpe certificate nika nisa wena abantu batunda music webati oli yafuna license ya KCCA yakola boutique nebo mara kwetololera nateka ka library eno ka library kali ku side wano yatunda movie yatunda music neno chicha naku otuka walinga music one video yo obadde no yogero ku performing na kama soko nsa sule nkakuwe akako ekibinya ekyo kati mugenda kusasula mutya mukunganyiza byonna mubikoze omwana azaguze certificate oba mumugambye okulinyo walinga kwa buli mwaka byonna bikoze nzize naye collective body ezo zonna zicollectings nze omuyimbi Gravity nze omuyimbi Ragadi nze omuyimbi Shiba munkole do muli mogo nsente za nzifuna ante government ka state ko je bayita collective society aba music ba UPRS abo butabo ba uro aba filimu ba UFMI nkulaba akati bwebaga mtu kenda ku collecting ya sente batandika webati ogera mu KCCA buli ali ne kibanda ekiraga filimu iya bakiriza nti alaga filimu basi sude ya kasente kasa sude yo ze se de sangi bwa mu sako ya ba filimu era bwebaga nti mtu ku filimu ze mulaga tewali balaga filimu batujiwandika ku rubaawo bajiwandika tu watu genda kulaga wakali wudu na balaga simanya de terrain akati filimu yabwe bange genda kulagibwa na bagama filimu yaba na bane kutta kati akati oluyimbo luku wa ku radio abantu bonna lwe bamanyi luku bwe mirundi gyo nange lesi yonde kola ki chobona tunga ma wae mwana oyi naku zina kayimba katami ka trending tuleme koma ku trending trending ebere equal to the value of that man engabana etuke wange bwamala kutu okuteka yo sente ngabana ba watika bajja ka administration fee kubanga baba no reinforcement office abakwa sama teka byo nebyo bada bafuna log sheet za radio zona ne tv omemuli munene tv zilana musamu mu Uganda radio zibisatu abiri mwemu mu Uganda kakati abantu abo nabona bamazo kunganya obera one at least ekitone nnyo bilioni nganyo bata muzimpa nga mujeke ebyo byonna wazi wagweka kwa waluna abayimbi abala balinda okufuna ko kati jukira abala babako ba music wawe sibo na abala boyo abinyo kwero nga kuweka na nnyo okutwala buli kimu nejagala kugamba teri kintu kiruma nga olabo muyimbi nga amazo kuba asho ku Afrikana nabuka ka boda boda nga bavu kuyimingira bali mu Range Rover kibinyo olabo even inagu esawe nabona abona abana yetaga emitwala ebiri ja dola kakati ebiji emitwala ebiri ja dola UPRS singali kunganyiza bulu njagala ku example basi sasula buli basi jola begena up country enaka TV akakumana kitufu era tuzitula mu ngazi zilina no labe ndongo ne bakuba ne bakuba no lugeno no take kama ne film no lugeno ngatolu ulide basi zili 10,000 mu Uganda
bokwata basi 10 business sasule mitwaro 12 obera ne bilioni 2 ne milioni 2 kakati ngononye mitwaro 2 jo muimbi goma nyinti ayagala kumuteka munsiko notani ko kunonya sende za radio nga music wa radio olakule ya falo kaloka no lusolo mu bilioni 10 kitufu kati sente hizo mugenda zigabanya mutya kale mufunye bilioni 8 aba bilioni meka zona muzaze mujye ko ziliyo musoro gwa enforcement bani byo nabivuddeko mugabanya mutya nyezo kubanze mu mwaka guno muze palasa abadakola nga trendinga mumpa nyingi ndo kubuze kibuze kyenkana kana no muri mugokola wochimanyi tisigwe kago presenter wano kitufu ne sente ofulange za boss wo tutanso kwansa denga ani kati zewe mbanze trendinga mbanga ntrendinga nokufuna sente nyinyi okusingeza abale okusinza kuchechiliwo kwenye ngujitege ngutege de bomalo gamanti tukunganyiza milioni emu muli abayimbi 10 ne walu abasinze yes katumweko at least emitwala 3 mwabala mufune mitwala 5 kiragenti omayi munsezi kuze lwachi music ali competitive nge Nigeria buli muyimbi akube nnyo munsi yonna walala nozalabe bana boy chakoza ya yetu yetu te best international East Africa gundi oroza ntibamu akande bwagazi gumubi iti na ye wano buli radio kuba bana boy mu America bakuba bana boy kati bana boy akakodeke bakola yagenda nakola collab singo obunji munsi na ima no mu America buli sina ajita pinga ngakitegeza nti buli nsi ajiimba mu pake nokutuna bwati nga singa damu I think you're getting the point nkuraba bulungi bino sisi bya government ufananye bulungi bakwagale ha waka wayo gere babale 1 plus 1 abacas kali sisi bya 7% na 747 billion ziame art sabule mbaka Simba empologome nunji eyedembe twagala kuata kupatia fe enkuru esembera yodala oluvanyuma tetu bawe abu ajaba weleze ompira ogwa euro nozo chitegede shan pati yo njagala ojikwase Mr. Ragadi toka tujulire mtule wirawo musiki mzuri sana musiki watari sana musiki mzuri sana musiki watari yusi na gamba kana nifeku musiki kangamba pana nensanga no mukade na mugamba chimuna yeya gana
music ya tali sana life matali wala yegana music wange dagala leli mponye bitu byendoza music ateka yungirizi fe not sanga ya mudansi yajaga ki nayo gwate music story ki ekyecho tocha damjira tocha ajira nda sebo eh kaloke kazanye linya bampita ragadi ocha ajira obo yakalo bato yakala ndoko nate nkolera we nkolera kupesiyo man twagala tukwate kushani ku nsonga yeah, ya ragadi nsonga yange iyo gwa uma ono wa Uganda kalikopo atela ndi mukuma atela ni mukuma eh wa na member ndi muyimbi muyimbi uma ya bayimbi bonna asibuli omuntu ya ye wandisa anti abe wandisa kati njagala nchikugambe point bwetwa tutalike chiri chino chali pressure group okuyama music echa uma ngatuna kuba wamu chija ragadi what information e gamba this was Chameleon's idea. Everyone will say everything they want to say. Njagala magambe Chameleon yagera okubera ngo muyimbi nze naliwo Moses Matovu yaliwo Sebata yaliwo akati unity yabayimbi evudde myaka mingi naye sometimes they failing uko kweka takucha abale kubanga bagamba yasoka kuba save Ugandan music chonna chali wera nze na signing emikono gya bantu save Ugandan music nze ne Kaweesa Richard ne iya moze nitali ko kunonya mikolo jaba tutulanino kubana kuteza music kwa Uganda so nero kumanti buli muyimbi kabaka tayagala kumutegeera buli muyimbi yagala kubera nga ali wansi wo muyimbi omulala atinga olusa bayimbi basanga abantu abatali bayimbi baba balina bulumi cutting the story short Rachi gweneka million mulemeddo kwatagana uma n'ekibiina kya Chameleon kwatagana nabo na ani chinjaga dokuga mu kitegeere uma Uganda Musician Association Chameleon abanonya hits wa uma era ye member wa superstar its association ate bwo gira ku superstar na olina kuba wa eri nze simanyo banjaye kubana katantu tosa ku you cannot associate more than two times akati fende chigendwa chechimu chigendwa chabumu obumu golaba bulina kubawa ataba gamba ate chigendwa cha mumu na sente andi kakati nzino badde chile chintu chikola ke miaka mwenda National Culture Forum badde njirwa na kunga ne COVID tannajja era National Culture Forum bino byola babirwanya abantu sawenu nzino wandikira president ebaluwa tukoleche baita one stop center abayimbi bonde basolo okubira nga bamiti na barracks ya abayimbi mwali mujitwala bwe bajja twa era ne president ya jigula echapa je chiri taka je ne tugena nokula mulantulamula ndikubana bifana ine program je tugena okola wo ebwe bajja ebwe bajja ne mujituma music city ngegena kubira music city njagala kunyonyera abantu kibade batamanyi bwe bamala ne bangamba ne team yange twali abantu mukaga ne tugala mukole budget esobola kubira nga mutereza kola za studios eza audio studios eza video obayinza oku abantu okuteeka ebipande byabwe bakubiba artist nga National Culture Forum twakwatagana ne minister of gender and labor ne tukizga ne tugenda college ne tukola bill ya billion ana musanvu mwe ambulera yes egata ati yena banabisho ne bonna katudone mu bayimbi bwe twagala okusinga abayimbi bano association yabwe eya uma mwe eri wansi wamwe aba Uganda Culture Forum sente bwe ziba zifulumi at sente bwe zijja bwe ziba mu government zidda mu kibaita UNCC bwe ziba mu UNCC National Uganda National Culture Center akati bwe ziba mu UNCC zidda mu NCF National Culture Forum bwe ziba mu National Culture Forum ezidoka zigenda mu uma kati uma yali assigning endagaano ne government kivula wadde bawandisa abantu basindi bade batambula bawandisa abantu mu district ezenjawulo waliwo ebibiina nga biri Kampala n'ekigambo National kitegeeza omuntu w'ekisolo omuyimbi w'ekabaale omuyimbi w'ekapitula abo no batadde engaba nasente negenda kubeera etya zino zikawulira ezijja kigambibwa mbu zeziba kyankalanyisa abantu bali mukaanira sente ze batamanyi bwe zijja bwe mpandika ebbaluwa ne ministre yetwawa mu cabinet okuyisa ne parliament ne bakkiriza nti ku 47 billion ze banokwa bannabitone bagenda kutuwaako 10 billion
So 10 billion wezaja, industry ne tegeza music, dance and drama. Abaza nyemiza nyaba film na abaji. Yabaso kama jako billion tano, mwa million lukaga. Ezage na mapromoters mwao ila. Abali batakese bivuru vya wiasa nwa. Kakati ku 10 billion, ne wasigara o million lunana. Nazina agenda, mu National Culture Forum. Okuyamba ko kuandisa abantu mu Uganda yonna kati waliwezi jenda lazino zetu agala zino zetu batuogera eziba ezenda ziga eziba chankalanyiza yuma ne kibina kya kamili nti wa chankalana te babimanyi kubanga njagala njogeri chimpandi kidde emyaka mwenda bave kubino bibayiye byenna ko bibi tojegeza ragadi nti baze balaba chengedde andi kakati abantu abasinga bakoze bibina kati ngati bimana omyaka ebiri baga banabili kogonizing eri nedda fetuba recognizing akubaba yimbi naye waliwo memorandum of understanding ya government yakolagana ne uma jiboje batalina anti kakati memorandum of understanding abantu abasinga ne mwami kamilioni yenyine yali mu uma obachali anti kakati obango zizayo kadi obufude atanda bagizayo ndisi sagala kuyoma na muimbi yena njagala bonna bonna babele united. The most important thing is to present to Ned Bozi limwe lyogeranga abayimbi kubanga kazinda okutuyimbira ko owa kadongo kamu no wa gospel no wa secular bayimbira kazinda ko songa kuchi kuguma njagala kugambe songa ku association songa ku bayimbi bonna tichinjagala bagama bino byulia association manya bichi abantu ba creating abi creating njagala tubere Ned Bozi.